banga lyo nangi nyimira nabanyigirizibwa no jeno ndeka ke chintu ekirene bwe kityo no gan Segirinya ali mu chintu bwe kityo ekinene waluwe chintu ekirala kyo no mukya sobolo kusako nzo ondeka ke chintu ekirala kyo na neno tanteka kejo nze kimu kukisinga okunnuma ne mulaba nkola zi charity bwenda bo muntu anyigirizibwa ampulira bubi nnyo bwenda bo muntu anyigirizibwa ampulira bubi nnyo neno dira munno mu budde buno bwe nkomye kino kye bansasuza ne bambita ku parliament jangoli receiving ekipapula jangoli receiving ekipapula mazima gakana mugulu ne bampita jangoli receiving ekipapula mpisidwa bubi nnyo aba familia yange mikwano jaye ngabala ebintu kikeecho bwe bite byabanta deko zatena do musango atamanyi nechibuga nechitundu jebiri simanyiyo singamba tena geneyo nenkola yo charity nani gente baba nageneyo nenkola yo charity nechitundu yenyini nyini ekitundu okumanyayo simanyiyo mbiraba nange ku TV ngabalala mbiraba ku social media ngabalala byagenda okutandika ngandi Netherlands jenagenda okusakira abantu bange ne bwe nkomye ewo ne baganda kati Segirinya muina musa ko kintu bwe kiti mazima gakatonda muguru bwe kiti ekinene bana yemba bulira mazima mpisidwa bubi inyo mu bulamu bwange sifunanga kombera nga bweti kubanze bagambye nebwenda bwenda bakaba mpulira bubi abambambuza Segirinya kiche kikosa zi charity ekikosa zi charity nti numwa nnyo kulaba munnange nga akaba numwa nnyo neto yiza kudira kintu bwe kiti ne bampogu papula buno mu mazima ne bangaje angwe Masaka Segirinya we reporting bani mpise ku reporting nga kintu ekirala mwani mpise ku kirala mwandi fumbye we kirala mwani gambye mwani taddewo kintu kirala ndi kyenna koze Mwantadewo chirala. Neto inza kudira. Olwokuba election petition yebalemye okuyimiriza awo. Nebagana nti katika bafumbe kino. Kabafumbe kino Segirinya tumukwate, tumugalye tumuteke mukomera. Amazima ga katona muguru. Tumukwate tumuteke mukomera. Nemukole embera bweti bwana babwana kidandala ngoli ne timu je mwachikoza na security organize. Olokuwa ya gale chifo chaka wempe nothi. Mwechiba chifo chituare. Lwacho tuwaro ula mubu wangi. Lwacho ebi obufuzi. O ya gale tuwaride muno ula mubu omuntu. Abantu abafiri duwa abantu babwe. Bebala ba Segirinya nga bala ba yalimu bintu webi ki. Ge mumpandi ikide. Oroza baba ulira batia. Baba ulira batia abantu. Mikwano jange jibaji ulira jitia. Ngajira muntu mamutade bintu webi ki. Abantu betukola gana nabo. Bakwano bangabanzi kitizamu. Olokuwa mwagala ekifo kya Kawempe North kitandala bino bya muzeemu. Nze nasirika ngebe sibyogerako. Nga nasirika. Neno gamba nti tumutekako kino ekinene abeere mu kkomera olw'okuba oyagala entebe ya Kawempe North. Oba entebe ogitwala mugitwale. Kuba ebbanga lyonna lyembaddewo. Nze mane sina kifo. Mukama wange Kyagulanyi yampe ekifo kino eky'obubaka bwa Parliament. Nanga Segirinya serving abantu. Naye ekifo nze manyi ekintu sizza bino byonna kifo kya bukulembeze nkimanyi bulungi nnyo tewali kirala ntebe ya Kawempe North abasajja bajagala bagambo basegirinya kufaafe oba kufaafe nego nze okudya kino kintu okiteeka munno nze n'amaanyi agogera gye muli gadde gambuze baganda bange mbabuulira mazima temuna bako Segirinya nga akaaba tonda banga konga akaaba temukira banga nako nze ndi musajja mugumu nekino kinsuseeko kuba kirimu obulamu bw'abantu okufa nze mbadde ndaba abantu embeera abantu baffe gye bayiseemu ab'e Masaka nz'omu ku babadde bakola zirayivu nga njogera ky'e Masaka n'okaba n'owulira nga n'amaziga gakuyitamu ne kati we baanoonyeza wonna nga kibuze ne bagaa Segirinya tusobola mutya omuteekako ekintu ekibi ng'ate kinene bannange kiro ekintu tekimuyita kya kusaaga kintu kinene nnyo ate nga kibi nene mukinteeka ne mukigaba nti Segirinya ali mintu kika kino nze ebbanga lyembaddewo bbanga lya myaka 15 nga ndi mu politics neddira mu charity kuyamba abantu baffe banyigirizibwa bwenda bakaba neŋŋenda bwenda banyigirizibwa neŋŋenda bwenda bagobagobye mu nnyumba neŋŋamba muntu olwaki bamugobye mu nju ng'ate nnyina we nsobola omutaasiza neŋŋenda
Bwenda ba mama azadde nenga ina abana tukoli aba yamba nemba yamba bwenda ba akaba nengamba lwacho okaba nga Segirinya wendi akatono kenyina nenka uliza ako ne bannange negonzo kudira kine kintu bwe kiti ekinene nejo kiteka munno ekitu ekinene bwe kiti nuganti nze ngene nyinyonyolenga nyinyonyola ku bino ndijangu nyinyonyole ku bintu nza tabadde nawo byatandika siri wa mazima ga katona mugulu nga siri nawo ne okukoma wo kwange noganto nyaniriza na bipapula kugenda kwa reportinga ngacho nyaniriza nacho olukwa mwagala entebe ya kawempe nothi nse muna ye chifo oba abagala ye chifo mchitwale neto dira bulamu wa munu buteka matiga kwa guno musango bantade kwa nange munene omusango guno banaye munene mulamange ebintu ebyokusaga guno musango munene bana basajja bagala kumala obulamu bwange bagala kumala obulamu bwange toyinza kudira ati so muntu akuteka ke kintu ekirala naye muntu anda kuteka ko kintu kifana nabwe kiti nzabera wonga abantu baffe banyigirizibwa nemba olengane edda nenga kino nedda kino nedda kino nedda bwenda bagenze mu ddwaliro tebamuyambye nengamba nedda ekimu ku byantandisa eddwaliro kulabanga abantu baffe tebayambibwa nenga kantandika eddwaliro nyamba abantu baffe neno ddira ekintu bwe kiti ekinene n'okiteeka ku munno kanuyi majini banange kino ekintu kiruma mbabuulira mazima bandikoze ekirala kyonna ebirala byonna nandibikiririzaamu ebyaki ne bagamba kino ne bagamba kiri ne bagamba kino nene batanteekako kintu kifaanana bwe kiti amazima ga Katonda muggulu kino kifaanana toyinza kisa ku munno tosobola kifaanana ne pulezidenti bw'alabye ebipapula bino agambye nedda pulezidenti alabye ebipapula bino n'agamba yii kunze neona le balani babitadde mbabiri noona le balani nemwe abazenga mungo berere banga lyonna ne live zenkola bwe ndabo omuntu akaba mpulira bubi n'olwo kuba abasajja bali determined bagamba ekifo kya Kawempe North tukyetaaga bampa bogedde buli bintu byonna balesono propaganda balesoli balesono balesoli balesono propaganda byonna biganye byonna biganye sabagya ne bankwata ne banteeka ekitale ne bantulugunya era stiru balaba ngenze enterera tereramu ate bagamba era Segirinya tumuzze mu kkomera balaba ngenze enterera tereramu fesi yange yali erabika bweti nali musajja yenyiririra nga nabika bulungi laba fesi bwe erabika amazima ga Katonda nera bagamba Segirinya era egeni katumuzze mu kkomera ekkomera lye navaamu banteeka ekitale ne bansiba ne bansibira obwereere nga nuwanire eggwanga era bagamba Segirinya egeni katumuzze mu kkomera banaye munansonyiwa okubeera nga maziga gampitamu munansonyiwa nene bw'obeera ggwe toyinza butaka abanga bakutaddeko ekintu bwe kiti gwanga nze omukubagamba abantu abakola ekintu ekyo mu Masaka amazima ga Katonda muggulu omukama Katonda abasasule bubi toyinza kuddira mwana wa munno mama aliye Masaka tata aliye Masaka natukiwa mu mbeera bweti nze omukuba kivumirira because ndi mukulembeze sinza kulaba mbeera egenda maaso bwetyo Segirinya ne sikivumirira ne sikuvumira yenda because amwe lida nalondebwa kusavinga bantu nalondebwa kubaweereza kyovala bamva wano nengende Masaka ne nyamba omuntu mva wano nengende Mbale ne nyamba omuntu mva wano nengende Arua ne nyamba omuntu mva wano nengende Iganga ne nyamba omuntu lwaki because sagala muntu akaba sagara muntu akaba neno dira embeera eno nojisa ku Segirinya nojisiba kunze ku bantu bonna nogamba nti nze gwe mulonzeemu kuba balonze bulonzi akalune kabasuula wange ndikati Segirinya gwe tuteekako kino mu bantu bonna mu bantu bonna bwe batudde ne bagamba nti tukiteeke kwani nti tukise ku Segirinya mu Wamadi nzoweka wempe obuka kokost obuka district meko kutuke Masaka okuve Kampala nengende eyo ngenze mu mbeera bwetyo Segirinya munansonyiwa banayo kaba sinkola yange naye amaziga gajja buzi olwokuba mpulira obulumi amaziga gajja goka sinze nkaba maziga gajja goka mpulira obulumi ate sibadde nawo iye mbeera yagenda okwapeningawo nga siriiwo mu ggwanga Uganda mukimanyi mbadde siriiwo mbadde Netherlands ne bwogenda ku airport nakomyewo kiro ssaawa nnya naze ne Essen and Brussels nakomyewo kiro ne nkomawo ne ngaaka kampeereza abantu bange kasabye nagenda okusaka nabifunye ne ngaaka nzire mu mpeereza abantu bange mbadde ndi wakampu mudde namu nga ndi wakampu mudde mukwajo nakwoye
ne bankubira simu ku parliament nti jangu wali wano kulimino summonizi ngamba yee kulimino summonizi zezinyanirizo kuma we waka kulimino summonizi okuma we waka zezinyaniriza ngate kulimino summonizi za kintu kinene ekintu ekibi oyinzo kisa ku munno banange munansonyiwa ne mpisidwa bubi nnyo mpisidwa babanku asize ekipapula kino ku parliament ne mungalo kivudde mune kigwa ne mungalo kivudde mune kigwa ne olwaka foka akawempe nothi ebyobufuzi byabitusiza wano ekifo obufo noga nti munna ina kufira mu komera aina kubera mu manganze manyi bulungi nnyo abali aba sisoma nakutebereza mu abali emabega we kintu kino mba manyi mba mbwemba tunulira bwenti mbalaba bwemba tunulira bwenti mbalaba abali mu kintu kino abali mu kintu kino kwa mwayagala mu mfire ekitalya ne sifa nesifa katona nansasire ekitalya ne mvayo ne bagamba ekifo kyakawempe north tulina okukimujjako kati abasajja abali mu bintu bino be basajja aba petitioninga ngabaga Segirinya tasaanidde kubeera yee banaye bameka abasaanidde okubeera bameka katonda yatonda wo omuntu ntono ya ino kubeera mu kifono talina kibeeramu tinze Segirinya bwembeera mu kifo sina kibaamu omulala ya ino kukibaamu banange mukiriza buli muntu katonda yamuwa omukisa gwe buli omu katonda yamutekera tekera destination ye Katonda abaya yantekera tekera nti mu bbiri abiri mugu Segirinya ajja kubeera mu parliament katonda bwate bwe yateeka teeka negwe n'ogamba nti Segirinya at least parliament parliament olwana nveeyo ayita komyoku oyagala n'obulamu bwange obukatire bubeere mu kkomera omwana wange nagirinya abonebone famire yange ebonebone famire yange ebonebone ugamba ina kubera mu kkomera kuba kati kino kye bafumba mwete mukimanyi kino kye bafumba kinene nnyo kubanga omuntu bwakuteeka mu kintu bwe kiti si kintu kya kusaaga si kintu kya kusaaga bannange kubyenkola byonna kubye bannaye kubyendi mu kuweereza mu constituency yange kiri wa kyenkola ngolaba kibi kubyenkola kubanga nagamba nti nze Segirinya akasenta akatono kenfuna mu parliament kankateke bantu kankole dwaliro kankole kino kanziriza abantu banga abanaku kubanga abantu abannonda be bantu abanaku ate balonda munaku munnabu abakolere yesonga lwaki olengeranga nze buli budde mbeera mu constituency yange buli budde mbeera mu kuyamba bantu bange buli budde ne ngamba kino buli budde ne ngamba kino kibuzeemu buli budde ne ngamba kino kanchongeremu okwongera okulanga abantu bange babeera happy Echanta andi sedwaliro ngabwe nsitulo omulwadde nga tumujje ku kkubo ne tumutwala mu dwaliro emulago tafiibwako ne ngamba nedda kantandikewo eddwaliro ngabalwadde mbajja jembajje ne mbatwala ku dwaliro ne bajjanja bisirwa kyechanta andi sawe eddwaliro sandi litandise kuba najjira ngabantu ngambajja jembajje ate nga mbatuse mu dwaliro sina wembasa neno gamba nti Segirinya ku byendi mukola nonteeka ku kino ati simwandi mpayirize ekirala mwandi mpayirize ekirala kyonna mwani mpayirize ekirala kyonna nene mugamba nti Segirinya alina kufira kino kino kye bantaddeko manyi ekitegeeza olaba abasajja bano bakwata muntu ne bamuteekako kintu ekiri awo bwe kityo ne bamuteeka mu kkomera n'alemerayo naye kati gwetebeza ekintu kye bantaddeko nze omusajja atabadde nawo maze wiiki namba nga siriiwo bina bityo bina byagenda otandika okubawunga siriiwo n'ekitundu gye biri simanyiiyo mu mazima ga Katonda neno dira na ugama nti Segirinya ajja nnyonnyole ilazima natuke Masaka kuba sobola gana genda ni mukulembeze nja genda na ye mu mazima ga Katonda muguru mu mazima ga Katonda muguru sina kuganonya n'ekigambo kyengenda okugerera nja kweyanjula bweyanjuzi ngambenze Segirinya mwamba dinchikira kawempe north ekirala sina kyakuzzaako nzizeeko kinjogereki kati gwe ngambe ntia sina kyakuzza kukuja kokweyanjula amannya gange n'engamba yenze njagenda kubasinza butagenda butagende bajja kukwata bakukube bakujemu baba bakole ko buli kintu kyonna kyonna bankole buli kintu kyonna era ku mande njagenda mu mirembe ngende neyanjule amannya gange n'esina kyensobola kwogera kubanga sirina kyengenda kyemmanyi era njja kweyanjula bweyanjuzi amannya gange nze nsirike bo bakole kye baagala munnange nenga ze kyemmanyi kyekifo kyakawempe north buli omukimu zinye nguje baga ekifo Segirinya alina okukivaamu bananga abasaanidde okubeera mu kifo ekyo bebaani nze mbadde nsaba wabeerewo enteekateeka egamba nti ono yabeera mu kifo ono tajja kibeeramu ono yabeera mu kifo ono tajja kibeeramu
Neno la musajja akalambidde agamba Segirinya ino kuva mu parliament. Segirinya ino kuva mu parliament. Segirinya ino kuva mu parliament. No mugamba twagenda mu kalulu. Segirinya nefuna obululu emitwalo etaano n'ekitundu. Nofuna obululu kasanvu. Nofuna obululu kasanvu. Nkusinga obululu kyenkana emitwalo ena mukenda wafuna kasanvu. Neno sigarango ogamba nedda yade kati kiri kiganye kati Segirinya katumuteke mu komera abereyo kati banjagaliza mu komera amazima ga katona muguru basazeewo banteke mu komera eye enkola banange jeri eye enkola jeri nzo musajja ali mukolera abantu bange oyisano ganti Segirinya wanintadde mu bino nzali mukolera abantu bange kyenandi subidde okungamba ku kyemasaka nti Segirinya abantu bano abafunye obuzibu emasaka osobola okukkiriza ne tuba admitingira mu ddwaliro lyo ne tuba jjanjaba Eche nandi subide. Timunange abantu abafunye obuzibu bambi mbalete tubajjanjabe. Na yeno ogamba nti Segirinya oyina musi bakobi ntubu ebiti. Mumazima gakato na muguru. Banange mpisi duwabu bi nyo. Bwechiba chifo mchituare. Chifo mchituare bwechiba chifo. Kwanze manyi chechita basajjaba na abafumbi ebintu bino. Bine ebintu waluwa ababifumbi ne babi teka mu security. Babi fumbi ngabaga makati omusajja atulemeredde tukoze tutya atulemeredde Segirinya tukoze tutya tumutekeke ekintu ekinene bwekiti kubanga balengera ndi mu bantu nsembera mu firu ndi mu bantu ba feno mu Kawempe North Kawempe sijiva mu Monday to Sunday mbera mpereza bantu nenga kati chichechi sano okwongeramu nenga mba chichechi sano okwongeramu nti dwaliro chechi sano okola nti maternity ward chechi sano kati byonna baagala bisane wo byonna byemba dentandise baagala banteke mu komera buli kyentandise kyonna kisanewo buli kimu buli kyentandise kyonna baagala kisanewo baagala kuba Segirinya bansiba buli kimu baagala kisanewo nze nyimiriddeko ebintu ebyo byemulaba bitambula mujjukira bulungi nnyo bwe bankwata ne banteeka ekitalya ekyagwawo ngenda okuva eyo omwana gwe nawanga eddagala ngaze mujjanjaba gwe bayita bwire nagenda okuva eyo ng'afudde bwe banteeka ekitalya ngenda okuva eyo nga bwire mufu ngabwire mufu kati baagala buli kimu Segirinya kyentandise kisanewo within a shortest period of time kisanewo constituency ya Kawempe byemba dentaddemu enkulu akulala byonna byonna baagala bisanewo byonna kyovula abantadde mu kino ekintu kati banzijeko kukolera abantu bakyayagala nkolere bantu naye nga lwaki oteekawo embeera bwetyo ku munno lwaki oteekawo embeera bwetyo ku munno bananga maziga gampitamu munansonyiwa siri bwe nti nze mumanyi ndi musajja mugumu naye kino kinsusseeko kino kinsusseeko noddira kino kino kiteeka munno kabaani toyinza kusiba kintu kino munno mwandi kutta abantu abatuufu abali bintu bino ne mutaddira kunoonya ate Segirinya musajja watu ali eno mu bantu akolera abantu ali mu kuyamba abantu njagala abantu bange babere happy ba akaluka baleme kumanya nte kabasala kyekimbeza mbantu mande tu sande kubanga najja kuweereza abantu neno ganti Segirinya kubyenkoze byonna mu constituency yange kati onjagaliza kukomera gye mambeera nti gw'otwala ekifo kale nze kabansibe kati twala ekifo ekifo kale kanyingire kukomera twala ekifo kuba amanyike mwagala ekifo mukitwale nze mbabuulira mazima Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yanzije eri mu mbeera embi nanga Segirinya nayo ebeera omubaka wa parliament era nembeera omubaka wa parliament naye bwe kibanga kifo kyekintu siza mubi ekifo kitwale twale ekifo kwanze manyi ekiri mu biro byonna banoonyeza kye bafumba ne bagaa kati mumanyi tumugatte ku kino bamuyingize kkomera bamusibe twale ekifo ne toyinza kuddira bulamu bwa munno bane tewali kintu kisinga bulamu ne bwe kiba ki obulamu bwe businga bintu byonna buli w'olaba ng'omuntu ng'ayagala obulamu bwo busaanewo mu lutemya lw'eriiso oyo omuntu omukyawanga kati baanoonyezza ne bagamba tukoze tutya ne bagamba kati tufumbe kino Segirinya ye tumusaanyeewo paliyamenti aveeyo ffe tuyingire mukitwale ekifo mukitwale ne tuyinza kuddira kunteeka mu mbeera bw'eti siri musanyufu amazima ga Katonda siri musanyufu nti ku byenkoze kati nina kusibira mu kkomera ku byenkoze nyingira kadukulu ate ku nsonga gy'olabanga kati eyo ensonga eyo gye mutadde ali ayinza ogikkiriza mwandipanze ekintu ekirala
mwandi panze, mwandi mpayirize ekintu ekirala, nandi kigumidde, n'ekino sobola kukigumira. Nandi kigumidde. Buli kimu kye mwandi mpayiriza nandi kigumidde ngozeeko kino, ngojeeko kino. Ne mwandi gamye nti ndi mutujju, nandi kigumidde, netoyinza kunteekako kintu kinene bwe kiti, amazima ga Katonda muggulu. Tosobola kunteekako kintu kinene bwe kiti. Tosobola kunteekako kintu bwe kiti. Nojja nokeera, noganti wandise kulimino, yino kulimino samonizi, mu mazima ga Katonda muggulu. Ne bawandiika, ne bayita Segirinya Muhammad, agenda nnyonnyole, nnyonnyole ki? Nnyonnyole ki? Nnyonnyole ki amazima ga Katonda, nnyonnyole ki?